oba ekikuwa kwa femu katuli mukana wange yaso tulizacho kwa chamanyi nnyo amawuli agali mu ggwanga wawe nyabo mama nze weba namakula abala video sose bwe nakanso gamba mbu azadde mage kimanyi kandi tujikoze okulaga nti okuba ene twalaba nga ali lubuto kati musoke mulabe eri mujje mulabe eno. Congratulations Rema Namakula. Wowe kuba oli kuki oli mukuliriza ki muganda wange? Hey kwa tulio na kurwali Rema Namakula kwa choose man a beautiful lady Rema Namakula omubwati mu Hamza onakurwalira Azadde denzi Azadde mulenzi Azadde kitime ekigambo tetuyisa tutema kigambo banange ekigambo sikirungi na yenge chamazima kiri nti Rema Namakula onakurwaliro akubyewo omwana muyite ndi lero omwana azaliddwa amore gatamba ku social media galaga nti Rema Namakula omwalu wa Hamza bwati Azadde omwana olunaku lwalero Rema Namakula ono agambye nti banaye mulowooza akaana kafaananyani nga balenga ku screen akaana kako ku screen Rema naye kino kya bulimba kino ekifaananyi mwana kya postize Rema tayinza kulaga face ya mwana Ochegera ebanga lino ne Rema Namakula ngali waka yeebase asirise agenda kuchankalanya social media one day lera kikoze mu bitibwe byenjawulo kuba ku FM ko tuli muganda wange nakuba magenda ku www.fmug.com oja kubotufuna bulungi nnyo Rema Namakula Azadde olunaku lwalero bili eri jesasa waggulu eri wansawo mbadde kukakasa nti nanti mukulubuto twali katuli wano Azadde. Congratulations Rema Namakula upon giving birth omukyala yenna yeetaaga okubanga azaala. Hamza tachito chena kitubanja Hamza nga mugeredde Hamza bla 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 olwalero kiwedde Oshegedde onakuwale Rema Namakula azalidde omusajja nakuzo mwezi 7 omwezi ogw'11 bagwito gwa musenene biri mugomo muganda wange kiwedde Rema Namakula akubyewo omwana bwatyo tetumanyi mwana kikaki na kikulu nti mwana mwagala kumanya ekirala ndowooza tewali kimuyinza kwagala kumanya ekirala Rema Namakula azadde olunaku olwaleero tetulina kye tumubanja Hamza tetulina kye tumubanja Rema Namakula olunaku olwaleero amaze nazaala omwana Jimna wandika nagamba singer Rema Namakula finally opens up on her pregnancy rumors. She has this morning posted the photos of her baby bump on her social media platforms in a few hours after giving birth. Kongs Rema and Hamza obaka wikira ddala obwozalesa Rema Namakula ne Dr. Hamza abali yabatulaba wano ekifaananyi nga kiraga Hamza anga bolenga ku screen awo Hamza nga ali mukulaba ku baby we omwana gwe bazadde olunaku olwaleero after NBS welcoming socialite Sheya Gashumba Rema welcomes a new baby konguzi tetumanyi mwana kikaki naye nga azadde Rema Namakula. Okay wano Hamza nga akulaba ali mukebera alaba kuchana kye oh my god comes Rema Namakula okitegedde Rema Namakula nakulaleero azadde omwana omuto bwati tukuyosa Rema Namakula okuvira ddala wano ku tukuyosa nnyo Rema Namakula obugalo tukoye ebiroto mukyala Dr. Hamza azadde mbitiibwa ebyenjawulo wow ekyamazima kiri nti mukyala yenna bw'aba asumulukuse bulungi yeetaaga kuyozayoza mbitiibwa
Rwema n'amakula tukuyozayoza mu bitiibwa ebyenjawulo. We love you so much, so much, you know. Byebyo ebiri mu ggwanga okutwalira awamu. Tetugenda kubanga tusukka waawo, tujja kubanga tubaweereza amawulire agasingawo mu maaso awo.